Enteekateeka y'okukyalira ebibuga ebirala yagunjiddwa abakulembeze mu Kampala n'ekigendererwa ekyokulaba engeri emirimu gyegitambuzibwamu mu bibuga ebirala. Kati olunaku lw'eggulo bano baasibye mu kibuga ky'e Masaka okulaba empeereza yabwe naddala ku nsonga y'obutale n'enguudo. Minisita wa Kampala Hajat Minsa Kabanda agamba bye balabye ebimu byakuteekebwa mu nkola ne mu Kampala. Benchmarking tulabye nga twalaba nga bakoze Masaka. Bamutwala Masaka nga atandika nga bwe yali after 1979 nakati nga bwafaanagana nga tulaba enguudo muzikoze obutale mubuzimbye. Ate ye ensonga y'obutale etunuuliddwa bw'eti. Kale nze ngamba nti kanso bannabyabufuzi aba kanso ba technocrats bonna bakwatagane babeere omuntu omu bayingire munda benforcinga abantu bayingire munda akatale kajja kukola. Akatale bakawulamu kati buli obutale bubiri waliwo kano kebateeka wali wansi Chota Road opposite ku court. Akatale kebateekawo kakosa nnyo kano nnyo ddala wakati kasitoma tabakyajira ddala mu katale balinda kali akatale k'olwokusala olwokutaano. Ekyamazzi tetugasanze mu taps tetusanze mu sajjalazi bagee bagatendalinga nakyo kikyamu n'ekyokuba nti eddwaliro nsanzemu musawo omu ate omusawo nga ne layisensi ngirabi nga si yaffe ya gavumenti. Inginiya w'ekibuga Masaka Sembajwe alaze okusomoozebwa kwe basanga mu nteekateeka ez'enjawulo. Ono agamba nti balina okusomoozebwa kw'amataala olw'obutaba na nsimbi zigaddaabiriza singa gabeera gafudde. Tusanze ng'enguudo ezimu ezaakolebwa naddala mu kutandika ebitaala kati bizikidde. Battery z'ebitaala ebyo zaakolebwa nga bimala emyaka wakati w'5 n'7. Kakati ng'enguudo ze twatandika okukola ebitaala tebikyasobola kwaka kubanga battery obudde bwazo buweddeko ate ng'okukola battery ezo tetufuna ssente kuva mu gavumenti. Sembajwe era ategeezezza nga gavumenti bwekyalemereddwa okubongera ensimbi nga bakyafuna ssente enkadde ze baafunanga Masaka ekyali munisipaali kyokka nga kati yafuuka kibuga ekyayongera ku bungi bw'enguudo ezirina okukolebwa n'okuddaabirizibwa. Twalina enguudo eziweza kilometers 168. Kati wenjogerera tuli mu kilometers 658. Naye ssente ze tufuna okuva mu senta oba mu gavumenti tezongezebwangako bungi. Ate ezimu baasalako nsale. Amyuka omuwandiisi ow'enkalakkalira mu minisitule ya Kampala Monica Edemachu asabye abakulembeze mu kibuga kino bakwatagane n'abatuuze ku butya bwe basobola okufuna omusolo basobole okwekolera ku nsonga zaabwe. If government does not have revenue, there is no way government will be able to maintain these roads. Beautiful roads like the way we have seen. Soon, we'll see them have potholes, we'll see the drainages blocked, and they go back to the original state. People of Masaka should be able to generate revenue and pay back to government. Masaka kye kimu ku bibuga ebipya ebyakajja bisuumuusibwe okubijja ku mitendera gwa munisipaali wabula era ng'ebibuga ebirala byonna nakyo kitawaanyizibwa mu nkola yakyo ey'emirimu olw'ensimbi entono ezifunibwa okuva mu gavumenti. Gertrude Mutyaba, agafeeyo ku Spark TV.